ku ntandikwa y'omwezi guno. Omuntu atamanyika yassa akatambi kano ku mikutu gya social media nga kalaga omukazi omutembeeyi nga walabanyizibwa abakwasiisa amateeka mu kitongole ki KCCA okumussa ku kabanga lyabwe. Akatambi kalaga ng'omukazi akwatibwa n'eryanyi erisusse ng'alina abaana babiri ng'omutoya ali ku mugongo. Kyokka era talagibwa kisana asuulibwa kabangali. Akatambi kano bwe kaalanda ku mikutu gyonna, KCCA yavaayo mangu era n'ebaka bakozi baayo babiri be yawummuza basobole okunoonyerezebwako ku nsonga eno. Okumala ekiseera, bangi mbadde mwebuuza ekiviirako abakozi ba KCCA okozesa obukambwe obusukkiridde nga bakwata abantu nga bwe kize kyoleka mu butambi obutali bumu obuzze bukwatibwa. Okusinziira ku Minisita wa Kampala Beti Namisango Kamya, omusango agusalidde abakazi ne basajja baabwe abakwasiisa amateeka bagamba nti omulugube gw'enguzi gubalemesezza okukola nga bwe basuubirwa. Abantu balwana nabo ku street babaka bawadde sente zaabwe ate bwe batuuka ate ne babadde emabega babagobe ku street ate ntayalidde sente ze. Kamya bano abadde abasisinkanye enkya ya leero ku City Hall okubawa okutu ku nsonga ezibaluma n'abalangira nga bwe bakoze ekisoboka okuttattanya erinnya ly'ekitongole. Okwogera kungi mu ggwanga nga boogera eggwanga likaaba olw'obukambwe obwaba enforcement abakwasiisa amateeka. Kyokka abakwasiisa amateeka nabo bakira beerwanako ku biboogerwako. Omuntu avaawo era n'akulaga nti alengedde uniform ekiridde n'akomawo naye nga sikisi. Ttiimu eno bajogerako ebigambo bingi naye bano Bannayuganda ate abantu abazaalibwa mu Kampala abaagala eggwanga lyabwe. Bano ku kyakatambi k'omukyala eyatuntuzibwa bategeezezza nga bwe basooka okumukwata obulungi wabula n'akola omutwe omunene. For the issue of that lady, I myself am a victim. She hit me with pupu. But there, media was not there to cover. Nga katambi kano kafulumye, Beti Kamya ayimirira wamu n'abakwasiisa amateeka n'ategeeza ng'abakwatibwa nabo bwe bayitiriza okuwalira nga basangiddwa mu nsobi. Kyokka kyebuuzibwa lwaki yeetemye engalike. Kati nno alabudde abakozi ba KCCA nga bwagenda okubanoonyerezaako ku buli bw'enguzi era nga gwanagwa mu bufu wa kusenzebwa lutinga kkere. N'olwekyo enguzi yo tujja kikwata katabwana. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.